Ebyokwerinda bibadde gulugulu ku kkooti enkulu wano mu Kampala, abantu abagambibwa okwetaba mu kutemula bamasheek bwe badde baleetebwa mu kkooti okuvunaanibwa. Bano nga bakulembeddwamu Ama Umar Sheikh Umar Kamoga bajjidde mu bbaasi y'amakomera era nga bulijjo ng'ab'emikwano n'enganda zaabwe bajjudde kkooti eno. Kinajjukirwa nti abalamuzi abasatu abaatuula mu musango guno nga bakulembeddwamu Ezekiel Muhanguzi baasalawo okudda ebbali ne bagukwasa Duncan Gaswaga asooka alungamya enjuyi zombi ku mateeka amaggya ageeyazikibwa mu kkooti y'ensi yonna ewozesa bakalintalo. Omusango guno gubadde gulina okutandika olunaku olwaleero nga beesigamye ku mateeka gano, kyokka ne kitasoboka kubanga oludda oluwabi lubadde lukyayagalayo obudde okusobola okukunganya obujulizi obwetaagibwa. My prayer is for that you give me time up to the 5th of September when we can do a proper prayer for you. And probably here, my Lord. That's my prayer. And my Lord, the time is long and I appreciate the concern of the accused persons. But my Lord, we have a duty to perform and there is no point us performing it in a half of the day. Omulamuzi Kaswaga akkiriza okusaba kuno kyokka n'alabula obutatwala budde bungi kubanga kino kiba kirwisa omusango. Olunaku lw'enkya oludda oluwabi luyina okutwalawo oludda oluwawaabirwa eri ebizibiti bye bagamba nti abavunaanibwa bye beeyambisa mu butemu, muno nga mulimu emmotoka, pikipiki wamu n'ebintu ebirala bingi. Wabula bapulida b'abawawaabirwa bagamba nti gavumenti etutte obudde bungi ku musango guno nga kino kikuumidde abantu baabwe mu nkomyo. Omusango guno gumaze ebbanga ddene mu kkooti. Ebiseera ebisinga obungi bwe tubadde tujjanga mu kkooti nga bayongezayo kuba siteeti nga sinneetegefu teri ready. Twabasaba obujulizi mu ntandikwa nga twagala twetegekere defensi yaffe. Naye tumaze kumpi myaka ebiri batwebaleeta. Naye kyenyinza obagamba nti sofa bye twakalabako tetunalaba kujulizi bulaga nti ntino bakilanti baffe batta kuba beenyigira mu mutemu. Okusinziira ku mayanja, waliwo abasibe 16 abamutegeezezza nti bagenda kutwalibwa mu kkooti y'omulamuzi Nakawa ku lunaku lw'okusatu ng'ennaku z'omwezi 17 Agusto bavunaanibwe emisango emirala, ekintu kyagamba nti kikyamu kubanga bonga bapulida baabwe tebategeezeddwa ku nsonga eno. Tuwulira nti babatwala Nakawa kumugunyimu ku misango olwedde egiri gye babavunaana mu kkooti eno ate gye babatwalire Nakawa abamu ku 16. Tetuyina details ani nani nani naye nga tetumanyi nti nno waliwo programu y'okubatwala Nakawa mu maaso ga chief magistrate. Kyetulaba nti nno kikontana n'amateeka kubanga toyinza kuvunaana muntu ng'omuza kuvunaana omusango gwe gumu kkooti ate n'omuvunaana ne mu kkooti endala. Wabula omulamuzi Gaswaga abasabye beekubira enduulu ewasaba wabi wa gavumenti ng'obudde bukyali. Oluvannyuma basibe baziddwayo e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gwa Septemba. Basirika Sara ne Eka Caronald, Kura Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.